minister naye mukana atutegeeza byagamba byebakoze naye mumbere efaanana bwetyo ekisooka twali badde ne system enkola eteebereza embeera ezo gamba ne tubanga tekitugwako bugwi muluzungu bakozesa ekigambo surveillance oyinza obutabiteebereza byonna naye osobola okuteebereza ng'okozesa science kati embeera ya mirundi ebiri eri embaale enkuba ennyingi emigga egyabumbulukuse negyeera ekibuga ate ne waggulu mu nsozi okubumbuluka kw'ensozi kati okubumbuluka kw'ensozi tekwaguddewo leero ezo ennyanfa zibaddewo kati olunaku lweggulo zaatandise okuyiika ekyalibeere kitegeeza nti twateekawo dde enkola nga gavumenti okukakasa nti abantu abo tubasa envula ne tubateeka mu kifo ekitegeerekeka waliwo ekifo ekyalondebwa ekyebulambuli naye baakazimba ennyumba kikumi ku nnyumba olwenda ezisuubirwabulalyansimbi nteekateeka nkyamu ku nnyumba olwenda waakazimba kikumi kakati abantu abo baali badde bagibwa ne batekebwa bulambi naye tewali nnyumba oba nnyumba nnene nnyo nga zitwala ebbanga ddene okuzimbibwa nnyumba ezaffe ez'abantu ba bulijjo ziba nnyumba za bulijjo era ng'ekigambo bwe kiri kakati ebyo biraga nti tetuteekateeka bulungi ekyokubiri ensonga eno eya wetlands okuba nti amazzi bwe gaatambuliranga abantu baagenda ne basengayo n'okuzimba okusengayo kiyinza okuta naye okuzimbayo kakati netutawaanya engeri amazzi gano gye gatambula munda eyo wansi w'ettaka kati nakyo kiyinza otuviirako ganoonya ekkuba eddala kati olaba awo embaale waliwo industrial park baawaawo abachina mu lutobazi newankubadde gavumenti egoba omuntu wa bulijjo mu lutobazi atenaye abachina abantu betuyita ba foreigners abatali baawano bo bafuna omukisa era kirina eri waggulu mu disitulikiti bagiyita noya ku river nayo era nayo baabawaayo kirina wano ewaffe erukaya ng'oyingira lukaya ndaba muceere omuceere mungi abaffe babagoba nze omu kubatakkiriza mu kigambo ekiga nti tosobola kulima musenyu mu ntobazi omuceere ebitundu 9 eby'omuceere gwonna gwe tulya bagulima mu ntobazi ebitundu 8 byokka bye balima ku guno gwempulya gwe twogera plant rice naye tuteeka okukozesa science ne tuteekawo enkola erima mu bisaalwa omuceere mu ngeri etayonoona butonde mu luzungu kye bayita sustainable production sikugamba bugambi nti ono tagendayo ate n'okwata bano bone bagenda kakati bo balaba bagenda bazimbayo n'ebizimbe mundayiri byali badde tebizimbibwayo ate mu ntobazi gwa mutoze twaye tugamba nti olimayo omuceere gwali badde kulimayo omuceere gwokka amazzi ne gasigala nga gatambula eri wansi nene sitowa ziri omwo ziri omwo byonna biri omwo ne bagakugira engeri gye gatambula kati ekyetaagisa embaale kati gavumenti kwe kutwalayo obuyambi bw'ebyokulya kwe kutwalayo ebifo okuyamba abantu baffe bafune we basula okubatwalira obujjanjabi byebyetaagisa kuba bwe tutaakola ekyo abantu baffe bagenda kweyongera okufa ebifaananyi byolaba byebimu ku bifaananyi ebiraga industries ennyini eziri eri mu industry area ate nabo zennyini amazzi gabalumbi amazzi kyekintu kyotazanyirako amazzi galinga katonda ndi katonda bw'omulumba ye sawa yonna asobola okukolako tobusuka kumuwona kumuwangula naye nago oba ogatawaanya sawa yonna gakulagako kati olaba ezo biliyoni za ssente ezaafudde kubanga bo gavumenti mu kifo kyokuwa bainvesita tubeetaaga naye ate lwaki obatwala mu lutobazi bainvesita abo bwebanajja mu palamenti ne basaba compensation munawanika emikono mugaa tubawe ebya uganda oba owanika oba towanika era nga bwojogedde bagifunye dda kakati nga bwe mbalawo bajaga muna ekyatugwako embaale ne prime minister yalabanga munauganda ye ayinza obutafuna compensation neinvesita yo naagifuna nalabye nti babawadde 5 million buli yafiiriddwa omuntu we
Kakati milioni tano zavudde wa president bagenti president yaziba wadde naye nze siroza nti yali wadde enkola enkola entufu yali wadde nti waliwo enkola enungamu eya government minister wa disaster omukyala yazaawo natuga nti akati naku zino bawandika ekigambo ekitabo ekibayambako okola ku disaster kubigwa bitalaze naga nti ereyo ekyagudde Mbale bakiyita level 4 kagadi nade situse okumubuza se nyabo level 4 kitegeeza ki level 1 era, 2 3 aha, era level 4 ebera mu buyambi ki bwe buno bwa miliyoni 5 ndi bwabera wo level 4 disaster je jutamanyi kitegeeza kuba kitwafunyeyo ye package ya president lwaki miliyoni 5 lwaki 10 lwaki 7 kubanga tulaba ya abantu abaziki we Uganda nga government ekozesa bilioni 2 n'ekitundu omuntu omu lwaki abantu abafa ababulijjo bwe bafa miliyoni 5 zimala bawereza miliyoni 5 kiba kyetagisa nti waliwo yabala nti okuziika omuntu nga government yekuyingiddemu kwetagisa kino wabulijjo kino president ogandi president yawaddeyo 5 agugali badde mabugo gwe ye nga president nenga okuva mu nsawo ya government nga waliwo enkola enunga mukakati tujirina enkola enunga mujoyogerako botunulire kiri Mbale ogenze noyogera nti Masaka muloya temuli safe wano katugende mu central tukutane sokola infrastructure tuzimbye engudo tuzimbye flyover ezimbibwa waluwo kati ebitundu ebyenjawulo era kati bokwata kuwa ligende matuga olaba industries ezili wao mu makubo ezi bazimbye okumpi mu ntobazi twete sese kimala okuona kino singe nkuba bwete ejja wano mu wakati kati Kampala busozi nsozi originale zali nsozi musanvu kati nzo kubanga zifuse nsozi nga 5 agenda geja kati chetutakola je tutanakola bulungi kwekola ku drainage kubanga gamazi oteeka okugawa wegayita bw'otagawa wegayita geefunira wegayita nga tetunnakutandika kuzimba mu Kampala galinganga gakulukuta ne gagenda mu kisaalu ne golekera gye galaga kati n'ekisaalu ebisaalu twagalumbayo kati tulina okuvaayo ne drainage system etegeerekeka ng'ekisooka ebaza amazzi waliyo abakugu abasobola okubala amazzi ga Kampala yenna Greater Kampala nga bw'ogyogeddeko paka matuga paka bomba actually katugayekola ekoma bombo ne babala amazzi paka kuva wano paka mpiji ne babala amazzi okugenda paka lugazi lugazi wakati oye Kampala ne babala kati ne babala paka Ntebe ne baganti amazzi gano twetaaga mikutu gifanana gitya kati problem ogenda nosanga nga city council ekola ninga obukutu bweteekamu bwakyati tebukwatagana na bungi bw'amazzi bwetuyina n'ekirala twali badde tuyina system mu Kampala olw'okuba twatawaanya drainage yaago erinakyo ekaka buli muntu azimbye ekizimbe okuteekako harvest system y'amazzi nga toteekako signature ku plan your plan tebera approved paka paka ngolaze amazzi aganava ku nyumba yo galagawa ogenda gateekawa kubanga oli agenda nazimbe nyumba kumulirano naga iwe uwo naga janza amazzi ateze ngakola ko gaina kuddeyo oli nabera waguluwo ne gaina kukagati golwana gana nago ninga ata amazzi ago tugeetaaga singa site council abali mu plan aba approving a plan bobe bali badde basoka okuteekawo consultants esasuliddwa site council nti bwe tunaba tuna harvesting amazzi mu Kampala zo gainkana ziri liters mmeka enyumba ya square feet okasanvu evaka amazzi gainkana gatya kakati nolio komuwa magezi inti kakati mubambu kuba plan mutekeko tanka bweti amazago tudeyo tugakozise
odeo gakozese mu nyumba ntiereno ye purification system yago ibyo sibizibu ibintu byangu kakati twetaaga AC elimu solutions bino byobulya byenjogera zejali bade misomo ku university Nega tiyo basanga basomba manya peridizi, maya bichisi ya baso, baso mabitu vili yeyo. Ona yabu kanzo kenu kuje yeyo, ankulete wano. Embeera, unako regulo, actually, ona yabu Nobert Mao, yaba dala ila mu parliament, ila, yaba diyo ojegede, kuwa wana uli mu parliament. Nyingi hatu kutu dake mabigako, nga tunu lideshu chenjini, echaba donga ali mu parliament. Walike mabigako ungo, sababa ali kuru.